abomukwana abalungi kubimu kubintu byetulina okwewaza nabyo allah subhana wataala kwekubera nga tumusinza ogumu kumirimu jasinga okwagala nanagwo yeswala allah yagamba mwekume kuswala zona mwekume nekuswala eymumakati era mbere nga muyimirira mumaso ga allah gamuli bagonvu naye mekimanyi abomukwana abalungi butia bwetusala bwetuba ttuna saala tulina okwetegekera ebintu binuwamanga tulina okubeera nga tufuna buzu netwambala engo ye enyonjo nitumirira mukifo ekiyonjo netwolekera ekibula olwe yuvanyuma lwekyo ndeta okumalira mumutima gwange okubera nga nsala uvanyuma nempanika emikono jange nejenkanyankanya amatuwe gakoma nengamba allahu akbar oluvanyuma nenteka omukono gwange ogwa ddyo wagulwa omukono gwakono kukifuba nensoma surat alfatiha nekyo kyembansobodde muquran oluvanyuma nkutama negamba allah akbar negamba mukkutama kwange subhana rabiya alcazim emirundi esatu oluvanyuma nva mukkutama nenyimirira nenkanakana negamba samia allahu limanhamida rabana walaka alhamd oluvanyuma nvunama negamba allah akbar nengamba mukuvunama kwange subhana rabbiyal al ala emirundi esatu oluvanyuma nva mukuvunama nentula nkanakananeamba alahakbar nengamba rabi fir li warhamni wa'afini warzuqni afini waarzukni oluvanyuma zirawo nenvunama mulundi ogwokubiri nengamba mukuvunama kwange subhana rabbiyal l ala emirundi esatu oluvanyuma nyimirira nensala erak eyokubiri naye nkolanga byenakoze mulak eyasose byonyini naye oluvanyuma lweraka eyokubiri ntula lutuula lwa tashahud nemberanga lumaliriza nenjogereramu byona ebyetagisa oluvanyuma nentunula ku mukono gwa dyo negamba asalamu alaikum warahmatullah nentunila ne mukono gwa kono nengamba asalamu alaikum warahmatullah singa eswala ebeera yala akasatu kati nga amagaribi nyimirira oluvanyuma lwolutuula lwa tashahudi olusoka nembera nga nsomeramu suratulfatiha yoka nembera nga nkutama nenvayo ninyimirira nenvunama nembera nga ntula nenziramu nenvunama nentula olutula lwatasaudi esembayo oba nenyimirira kulaka eyokuna singa esala ebera yalakaya kati ngaisha oluvanyuma nentula nebera nga nsoma tasahudi nejitula nesomeramubyona ebyetagisa oluvayuma nentuna kusaidi eyadio neamba asalamu alaikum waramatulla kusaidi eyakono namba asalamalekum waramatlla etuto tubatumaliriza esala yafe mu no, kifananyi kituufu wassalamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh